nina obusungu bungi. Njaga na kweta. Gwe Uganda Revenue, simanyi director, simanyi. Muwe omusajja emmotoka ye, muwe bebe wa ine kimmotoka kye. Mulekerawo akamanyiiro. Mulekerawo obusirusiru. Mulekerawo uumba tutu. Omusajja emmotoka temugimuwa. Mulidde enguzi. Mubbye abantu mu miliyoni bisatu. Mutumire wamu ne mudiyo ne Bobi Wine. Nga mwagala kumuza waggulu. Nga mulaba nga tali waggulu. Nga tasumbwa security. Kufuna accountability. Muwulira bubi. Mwambe mmotoka za Arua. Nabaleka. Nze siwoleza Bobi Wine. Niwolwa ekintu kye muyita okunyigiriza. Gwalala video no mfunamu ebintu bibiri. Aita Bobi Wine yali mudiyo ne gavumenti oba nga liriyo. Revenue Authority. Miliyoni bisatu zezibasala zemusoloza ku mudala gw'ennyaanya nemusoloza ku bataxi nemusoloza ku bantu abavuga boda boda mugenza okulanga Bobi Wine mulina muwanika nnyo. Lwaki mwagala insecurity mu ggwanga? Lwaki buli eggwanga liba litereera? Mutekawo ebintu ebisasamaza abantu. Gwe Uganda Revenue Authority simanyi dayirekita, simanyi komishona, simanyi wendebwa musajja mmotoka ye. Lwaki mumunyigiriza okwendera populationi okulowooza nti Bobi Wine mumunyigiriza? Oba projekiti yamwe mutugambe lwaki mumuwa mmotoka ye? Kati akamotoka akamu kabaluma mbwammwe. Njagala nakukama, njagala kwetuga, mpulira obusungu. Kakati mbu buli omulaba nga eggwanga literedde, buli omulaba nga eggwanga teriri mu insecurity, buli omulaba nga temukuba tiyagasi, muwulira bubi. Gwe Mr. President Museveni, abantu abakuba abantu babwo bawulira bubi. Okulaba there is instability in the country. Museveni oba oli mukodo, tosente z'abantu balemenga kuyiiya, balemenga kuteekawo bintu bikangakanga, balemenga kuteekawo bintu bitiisatiisa, because buli oba instability mu ggwanga bawulira bubi. Balina kuteekawo pressure, balina kuteekawo kusasamaza abantu, balina kuteekawo ebintu ebyekiyaaye, bateekawo pressure mu ggwanga. Mulage nti eggwanga there is instability. Kati Bobi Wine mwamuwebwa kamotoka si mu Arua. Njaga nakaba. Mumubonyabonyeza. Kitegeeza buli lwabaagwe nga mumuza waggulu. You like people to demonstrate. Tere aiza ku demonstrate nga Bobi Wine nga bajjo wengi. Nze musajja stop is a demonstration ya Buganda. Nagambye ebiganda muli nyende bitali nyaye because I command. People they know me that I speak the truth. Sine kusaidia Bobi Wine. Oba government muzita. Oba temuzita. Mwe Bobi Wine mmotoka ye. Tumutumanyira dambwe. Mwani wati zumilioni bisatu. Nga. Nina ababa kama NUP wemmanyi. Ababi omuumi. Abili nambele wako kamina. Ndata futoji mbale kabisa mbali sato so wabatu. Just zumilioni bisatu ni mkwate mmotoka. Nika nakaba. Milioni bisatu. Na mkwate mmotoka yo musajja. Nga. Mwina ababa kama pali ya metime mmanyi wa mwadabu umbi kumi. Mbwemwe, buluwaji mtu Bobi Wine, wata la insecurity, nze, nwani ila bantu banaku, njega wabu wa political instability, njega wabu wa security instability, ama naku beko lele, mtu palito mtu mbio ufuzi vya mwe, katibu wambi mtu kaya kisajja, mtu wamba chi, mwamu wamba mwaru wa mtu kata la zibari kena, kakati wati mwashi mtu kache na afuga, kakati na msoro kwa tofu ubi amiri, na mwamu wama atu, futu mwana muna, uwamu mtuta, na mwakwati mtu kaya kisajja, lovini yote jemu kone nani, President Museveni whatever video yenu vayo na wana sasa kimotoka chake ende. Afade na kali manyamba kwene soka jendiko sidi afu muhozi otegira nyamba jano sane musare nyamba jano mugisha mutu nyamba afade katumba amana nyamba mwenekira ukunyigiriza abantu. Jeno katuba amano ni msajia di straight. Sidiya fumuse uhozi ni msajia yukena amazima. Elazi na unyama atamano wajisa uhozi. Isidiya jeto mani. Sajote ya Uganda ya tenede. Because I funded na mulida. I give you the catch. Sidiya fumuhozi. Jeno katumba amana. But what I give the approachable people. Gari kwa revenue. Mwati muleta instability. Uruwaka mutoka. Nga. Kwa revenue. Mwanyango sija mulida musi ya kuboda le ronji rete. Ndeteko sija mulide maraba. Nge, esuka mu milioni ya bisatu. Because, you people you know, tibusobe ni wapulesha. Wamuna teko political stability. Tama wasente. Sidi ya fumukosi ingina monsonge. Nekwa kwa msoja kwa ijagana.
ngenda kuzala omwana mutume David Muhoozi, ngenda kuzala omwana mutume Jerusalemu Sade, ngenda kuzala omwana mutume Jeno Katumba Wamala, ngenda kuzala omwana mutume Deafnut Nakalema, ngenda kuzala omwana mutume WPS wa ICT Ministry Bajire, njagala abaana batano era mukyala wange liya simanyi oba anaazaala abaana abo batano mbatuma amanja kuba abantu abategera mu gavumenti ya Museveni ne Uganda Revenue Authority emitwe mye like instability temwagala Museveni alayire temwagala banna Uganda because you are too corrupt kakati akamotoka k'omusajja mukakuta mumuze mu bantu mufunye omukisa bino ebiwumba tutu nebikola diversion ku social media nebitekawo diversion ya Kabaka kakati mwagala nseerabe mbumunyigiriza Bobi Wine olwo akamotoka kekayina kamo miliyoni bisatu wati miliyoni bisatu nga wali bemupiwa NUP benakuteka tambi nga mubyesereza Museveni obuwumbi kumi nga tebali kyemugenda mukolera mbyogere olwokuba siina lugambo mbyogere nze ndayira kufa nga mbonaabona waliwo obuwumbi kumi obwatambula nga bafera Museveni tetuwa muundi kumi tuwalireko Bobi Wine natabufuna kakati byemwagala njogere gwe Uganda Revenue Authority director nzije kumanda kwekalakasa ngenda kuteeka demonstration mwa Bobi Wine kimotoka kye mutujeko obukopi mutujeko obubbi fetwagala political stability fetwagala kuyamba bannaku bafe mu mbeera embi gye balimu sente z'emyoga mwaziba buli kimu mukibbye mulidde enguzi mutubonyaabonya naye katukole tutya nakamotoka mukatutte mwagala kuza Bobi Wine mu bantu kale woo otete mu bantu nimu mwakamotoka kakafuge akamotoka miliyoni bisatu kwa musika mabukabi Museveni sikwada miliyoni bisatu nanga bitufu osusire Bobi Wine emmotoka ye agende avuge temunyigiriza muntu kutuka nze sirumirwa Bobi Wine naye waliwo kye mukola nga mulagira ddala ignorance stupid over the highest order you don't like a political stability you like a political instability to raise your budget ezi budget si mwe mufune sete mgagawale ena mulireke nguzi abone kubabone ebone zepulio musu mukama nzito uzige mu Uganda kuba Uganda ni mtu ajirumirirwa I want to die now I want to die. How can you classificate every property of Bobi Wine because you lack sympathy and you lack bringing him back to the people? This is a mufa! Mugana kungulechi! Madigerechi mugulu! The director of revenue to motoka ya Bobi Wine agenda vuga kimotoka kye mutu Jacob Silu mumwe motoka ye!